Twalinga bato nga tuzanye emizannyo egy'ekitedda, twakeeranga kunoonya byakulya ng'empirivuma, twasanganga zengedde ne tuyombagananga n'ebinyonyi nti jjojjollo jjojjollo jjojjollo. Empirivuma nga ziwooma nnyo bannange. Kayimba empirivuma zo ziwooma. Kayimba ako nno kayimbibwa musajja bamuyita Alex Mukulu. Alex Mukulu agundiridde nno mu industry. Industry agigulidde yakatemba eyo okusinga. Yakatemba era yali composer muwandiisi wa mizannyo. Mizannyo ana kayimba kakanyumira kamu akasinga okunyumira mu buyimba bwe. Nze era sibadde simanyi talina ennyimba endala. Nze akayimba ke kemmanyi akasinga okumpoomera kagamba nti abennamutamba waliwo abatwavuwaza bo ne beegaggawaza nga ffe tweyagula kati nno ogutuleese gwaba twavuwaza. Mwoyo wa kitaffe Katonda ali ku ffe olwaleero okubuulira amawulire amalungi eri abaavuwala n'abayaavuwadde n'ababaavuwaza. Kati nno ate ennyimba ze ayina ennyimba ezo ezijjayo obulungi ebintu mu simplicity y'ekintu mu bwangu bw'ekitalo akyanguya kigonza. Waliwo akayimba ke bayita singa mutako we Butambala yabeeranga Butambala nekkango we Bulemeezi abeereyo afugireyo abalemeezi zinenkenene zibeerenga mu nsaalu amatooke mu nsuku zaako zinente awamu n'embuzi zibeerenga mu bisibo byazo. Kweganga akunnyonnyola essebo obwo butekniko tune zibeerangawo ezo nazo wano era yefe abalasanga ey'ababiri weewaawo bannange tubaaniriza essebo nze Nabusiro Sava Bosa Musisi nyine munywanyi Solomon Kaweesa muli mutya omukindikizi w'olwayo. Banaye abantu tusoose tuyimbe empirivuma. Engeri gyekindi omulamwa gwa leero twagadde twogereko ku bibala. Ebibala ebyo bye tuyita wild fruits. Weebale nnyo ebyo bye twogeddeko leero. Esembere eno tubeetegereze bulungi. Awo omuntu naba bulungi. Wild fruits. Wild fruits. Ebibala ebyomusiko wild. Walya kubiriwa. Nze bye nalyako empirivuma zennyini zo tuyimbyeko mu kayimba. Empirivuma zo zawoomanga muyomba na binyonyi. mulya birya. Ate waliwo empirivuma ezo nkitegedde nno omukulu nti ziwonya pressure. Ate muneefe twalyanga buli ndoza kyova olaba abantu abakulira mu mulembe ogwo pulesa biki byo tebitera batawa. Kubanga olaba nti n'endya gye twaziyangamu omunoga bunozi ne muli naye esangi zino bazinoga ne bazikaza naye lesigala ekola. Waliwo ensiike waliwo etali nsiike binyaawo bwe bityo. Enganga nga ziwoomerwa empirivuma. Enganga ze zisinga okuzaagala. Era tezivaako kati omuntu agamba empirivuma bye biki. Ziva ku muti oguyitibwa omukindukindu. Omuti ogwo nno mukulu nnyo mu buwangwa obwa Buganda kubanga gwe guvaako erinnya Lukoma Nantawetwa eryakabaka waffe. Ye Lukoma Nantawetwa. Essebo enkoma ezo olina kyozimanyiko. Enkoma ezo mbamanyi abantu bazizimbisanga nnyo buyonje. Weebale nnyo baziteeka ku mugwanya. Essebo era Olukoma luwangaala nnyo. Omanyi ffe kitaffe yatyo zikozesa kati bwe lugiraawo omuntu najja naserengeta bisinde nakola ebiri modern okukakana nga tafuuse kiziringu erinnya likyuka afuuka kiziringu aba mukazi omusajja era oli bwava erinagala bekiziringu kino akubanga gasimanya wagwako munankani. Banaye twalinanga enkenene nga zaali ziwooma. Enkenene ezo bazitwate mu Luzungu. Enkenene
wild berries. Yes. Wabye. Yabyo. Kazungu tokamanyi. Watuletedde bu technical tune. Technical tune tumala okubukuba ate nogamba akazungu. Tumukabiswa. Nga tolete nkulukuba. Tekisoboka. Walingawo ensaali. Amatugunda newe twayingirira essomero nga tugayimba. Nako mugayina kakayimba. Mba mugenda mu kiraasi eddako mweyimbako piwano mujje tugende kati nga bannamwe baddamu ffe tukyalyako amatugunda gakaladda bannaye obuyimba obwo abaana babuyimba ffe tukyalyako amatugunda gakaladda solo jangu tugende sijja kugenda nawe ndi amatugunda go sebo kale nayo technical tune nayo bagifunye mugifunye mwana watu ate waberanga bye bayita nantoke yafaanana nantoke ono yakulira kati katonotono si kagumu abeera nnyo okumpi n'amazzi era munda alimu obusigosigo bungi nantoke mutegedde nantoke mbutajjanjabe mutima woobwe webale nnyo alaba ku bino bya pulesi eby'omutima ng'olya buli mutima nga gakuba mulamu mutegedde awoomereramuko okuwoomerera kwe kuli awo si kwe kwamanyire naye nga kukugirira waliwo obubala bwabanga buddugavu tuyita obukwanso mwe mwali mbuyitanga bukwanso twalinanga erinnya mulinayo eggomba lyemwayo sirijjukira nga bukulira ku katiki waba akatiki bayita akasekera kati ninga buddugavu bubeera kulinga obunyingi nabo bubulya nabo bubuwoomerwa ffe twalina erinnya eggomba naye eggomba muzitukisiza omuntu owo twabuyitanga ati otuyamba naffe twerabira ebibala ebirala waliwo ekibala kibayita enkata naye enkata nze saagirya naye nawulira nnyo emikwano nga giginyumya yawoomanga yabawoomeranga kati wawo enkata tefaananako mbuno nga bulaba ensaagi erimu olusaagisaalwa ensaagi eriko oluviiriviiri luno kati waliwo ekinyaanya wabula ekinyanya walyako ku kinyanya abantu kati bamanyi kino kyetulyapo pakatapa byaliwo ewakera twabiryanga tumanyi kyandongo ekinyanya ekyasuuna beni nembazira tono naye ekinyanya kyalinganga nkugereze ng'ekitulatula naye ng'ate kyo kinene ekiwanvu ekitula ekyo saakirya nnyo naye nga abantu bakiboomerwa oluwoomerwa kyampoomera nnyo walya ku matungulu amatungulu mubitogotoge okuwomerwa otambula ku bitundu kwe twajja mu Kampala wano nga kwegali kankubulira wano mu Kampala batunda ettungulu toliraba kati ogawana abaana kati nobaga eryo ttungulu nga talimanyi what's this but mu luzungu bayita forest onion muluzungu bayita forest onion naye ng'osomye nnyo yinza n'okulikuwa mu lubotani mpita wa lugwe bayita batya lubotani Erythrina tomentosa awo abalimbye bamuyitani Erythrina tomentosa olina engeri gy'okwogera osoobaawo eyo si technical tune eyo ngiganyi naye kale eyo scientific name botanical name yibwa ekibagabanga botanical name generic simanya genetic name waliwo neddala yenzikia naye mama ligenda kuva mu mutwe sasalala bolinvita oba eno nange ngezaako boma waliyo ki ekirala mu ttale enyonza walyanga enyonza ziwooma naye ogenderera zigwe zirya nnyo
towazirya ndabe tiziziri nga ffe twaziryanga naye nekakutanga n'oli ezitayengedde emimwa zibula okugatta emimwa gino ati amasanda gaba mangi gekuŋŋanya negakwata ekintu nali sagala bikwatira ddala nno kyekirala kyetutannayogirako mu bibala ebyobukutale byemujjukira ng'oteekayo bannange bibala bingi nnyo wali okupozi amatungulu twagabaganye nobawana erinnyaawo twaliza muli naye simanye neffeni naye kibala kyakutale n'amapeera amapeera batandika n'abantu okugalimirira ewaka byonna negere nde bazisembereza ddala n'amatungulu ng'obasanga abagagga nno ng'ate ye agayinanga bimuli tamanyi nakumanya nti bagalya abeera nago naye nga bimuli byewaka please water them kalimagine amapeera ago manyago go twagalyanga natulinamu nege tuyita agannansayi agannamata kati twalinamu bagitanga nalongo amapeera gannalongo nga ddene vaawo ffe nga tuyita nalongo ogwo si muzabibu ogwo muzabibu yate bannayo yogedde ate ku muzabibu muzabibu byonna birya ninume n'emigongo omwo naye emizabibu egyaleero manyi kyebategeeza mpulira kayimba nti guno omuzabibu taata ye yagulima nkikugambe naye nga bagunywera ku kyayi emizabibu mwaginyweranga ku kyayi naye omuzabibu gunywekeka ku kyayi kyenewuunya muzabibu kyogo muguteeke mu comment section twagala naffe tugutegeereko mama yagulima tata ebibala ebirala omuyembe gwakutale muyembe jambula obadda tunoonya ebyokutale jambula ensaliko zitwazimaze jambula era jambula baali bajja kunzita busi twayinanga jambula bwe twagendangako naye we balaba tumulya nnyo omusajja n'atandika ne bamuliisaakaawo kyetuyite olugero zino legends nti awo abaana bajjanga oli nawanukayo n'agwa n'asoosaayo nsingo n'eyingiramu ng'omuti tugutya naye nga bw'omanyi abaana ani yanyumyanga olugero bannannyini jambula ng'ali kukuba afatulo nga baali bagizi kati naye abaana nga bw'otumanyi netugamba lumu nedde tugera kulinnya jambula onoolaba bwateŋŋeenya yenna omuti n'agugira bwati netulinnya netulyako akasooka tulabe oba tunaagwa netulyayako okubiri netulya era bagenda okuddamu okwekkanya omuti tugumalako wiiki tenaggira ate yeffe newomubibira kyenzijukira twavuganyanga nankima enkima zaali ziwomerwa feno zimanya omusala enkima yali ekukubyeko ensigo zatukasukirako obutanga kyo nkijjukira enkima nga yakubye akatanga bino mumaze ozikuba amayinja mbumudduka odduka oti nekateeba ku nkoona wano n'otalantuka oti ne budde erinyo ne bukuba obukule obuzimanyi omanyi kirabika ebiseera ebyo kyetuyita wildlife n'abantu twayinanga akakwate enkima ziri zaatwawulanga ku bakadde baffe nga zimanyi kati abo bazze tugenda kuzannya era nga nazo tezidduka ne tutandika okwekasukiraawo ebintu enkima twalaba ebintu ku ttale twagasanganga nnyo mu bibira bogoya oyo nebundiizi gundi waziryako empafu wabula oyogedde empafu zabeeranga nazo mu bibira eyo abantu bajje batandika okuzisimbanga n'ewaka naye nga mu bibira ewaka empafu ng'omuti guba
manyi bakizambiranga nnyo mu bibira. Gumanyi n'okuwaatula omuti ogwo kati oba ogukola otya ewaka. Okw'omusana gwo guwaatula. Kati kyembimanyiiko ku kyalo ng'osangako ebiwafu 2 3 egitera kubeera mingi. Naye nakizuula nti ekyaleetanga obuzibu obwo emiti gino girwawo okukula. Omuwafu gutwalira ddala ebbanga eddene nno. Okimanyi nti omuwafu okugulyako empafu muyinza okugulindira emyaka 2 ku 15. Weebale gulwawo gubeeraawo ogusimba kati n'ogusimba kati yinza okugaa nti awulamidde baana nti abaana balirya oba abazzukulu kuba n'abaana baba bakuzinga ekibaliisa empafu tebakira. Batayimba kayimba kali abasoga ke bagamba mugende entemere balinkabanga bwe ndifa abaana baliryanga baliryanga manyi balidaaga. Anti bw'ogamba okutema emboli mu kapanka kapanka kitoogo kiri eyo. Nti kati nze nja kulima lumonde mungi bwendifa abaana baliryanga oyo. Kati ate awo kirungi n'omwafu mu gusimbe abaana balirya. Bulijjo oyimba lusoga nga tolumanyi kati balinayo n'olugero naye luli mu kayimba nakawulira kyova omusoga akoba alina enku n'alya ebiyiire. Alina ki? Enku. Olina kano kogaseeko kati yalina enku n'alya ebiyiire. Tubajukiza Pride Bank. Kasebo ne banyabo Pride Bank. Yes, gendayo ogulawo akawunti terekayo sente no nayo looni. Ebintu bikutambulira bulungi nebakongerako mu business ko nfuna looni. No problem. Ate tulinayo akawunti ey'enjawulo gye bayita Save for a Target. Bw'oba oyagala kugula ttaka gwe ng'ojja oggulawo eyo buli kase eyo tebagitemako sente n'ekikumi n'ekimu. Kati ate bw'oteekayo sente ate omwezi bwe guggwako nga babala bakuwa amagoba ku sente ezo tebaakutema. In fact ndoze for me that's the best account gyoyinza okuggulawo ogwo ogudde mu bintu ensimbi zo nga bw'ozitaddeyo bwe zibeerayo ate nga zikolera amagoba. So please open that account guys, ejja kuba ebakolera nnyo. Ekirala muwulirize nnyo program Buganda gye twasubwa Dembe FM buli Lwakuna sawa zibeera 2 mpaka 3, Sunday sawa 12 mpaka 1 tubeerawo nga tubawa bu technical tune. Technical tune ku technical tune teri kuzanya teri kuzikiza weewaawo kati ndowooza tubaleke. Alhamdulillah. Abajja kugamba banna pozi muli mukisiibo empagi tuginyeseza kitunulako n'obulo okunanula akalimi k'essaawa. Wewe kituuka nga tutagala butagazi ganda wange bannaye mubeereokoze n'okukoga mumanyi wange mpaji entuusa wano mwelaba omwana wa lulingayo nkaana biginanga nago mikebe tetumanyi byemutupiika kwebwabo bwesigolo